Atemwate kubye mundu ezize zibula oluvanyuma te olwomogezi owamaje okuvayo nakakasa nagamba nti bonna abakola ebintu ebyo banupu oba babobi waini oba bayite abasaidi eya oppositioni atemu mbere yo chadachi nakuwaddeko olwegulo storemu nga waliwo emundu biri kotadde ne radio kolo emundu eza AK-47 eza bidwa ate wali ku polisi embale na ye nsoka nintumira kubantu bafe abali e Jordan, e Qatar, e Dubai, Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, e yonaje musinzira nimba gamba nti mwebali kubanga ate kumukutu kwe muli nimba gamba nti musoka nga nemu likinga video ate mwatu nemujiwulira olwo netwe yongerayo ate mwatu mukawefube owo kubanga ate polisi eri mu kikwe kwetu ekyo kunonya bani ababba emundu zaabwe ku stations ezenja ulo ne post si ezenja ulo na inga tebo bachimanyi nti omukulu Felix Kulaije yavayo na kakase gwanga nti abakola ebikolwa ebyo banupu obaba ite aba oppositioni olwensonga nti bali mba abantu ti government enatera okugwa obeli mu process eyokugwa kati abakwate mundu bebagendo making sure nti bajisulira ddala omukulu Felix Kulaije yogere ebigambo ebyo ati mwatu esawa zino wenjogerera polisi etandise okubanga ate eno nyereza ku nsonga zino eranga mu mbeere eyo kuno okulabula eri bakomredi abannupu abali e Uganda mulina okwebeereramu kubanga abasajja bagenda tandika yola abaana omuku omu waliwo omukulu gwe bakwata omu ate naye nga ali ku bakuumi ba Bobi Wine ate ye mu kumukwata na ne bamubuzaawo eranga emisango egyamuteereddwako kubeera na byambalo by'amagye obwo bukofiira ne gondi ne ziri ovole za nnupu ze bambala bamutaddeko gye misango ya dekatonda ya muyambie ne bamuwabeira tena sobolo kubanga ate yavuddeyo so mwino kwebeerera mba comrades mwe abali e Uganda musobolo kubanga ate mwatu temugwa mitego jaba na basajja naye ngolwalero polisi ekutte abayo babiri begamba nti nabo babadde mu lukwe olw'okubba zino eke ana musanvu ne gundi ne radio kolo eranga kigambibwa okuba nti abino byabiddwa olunaku olwegulo side za wali embale PROJOURN media likinga commentinga era mwatu o subscribing.